Milanga Myerere wa Pulezidenti Ruto era ng'ono akubidde mukama we Yoseite Kabulwa essimu ng'amugamba nti munnange ebyo bye bali mu kunkola binsitseeko era binsitoyeeko. Baganda bange, mikwano gyange, tongera obajjukiza n'obategeeza nti eyabadde yeeyita omutemu, eyeeyita nti maama tali gambwako, eyeeyita nti ategeera nnyo ate bannansi bamufuukidde akayinja mu ngatto, anti abadde atambulira ku mwogezi ga mukama we Yoseite Kabulwa g'abadde amuwa ag'ekisiru agamuzaalidde akabasa. Era nga nnyongera okubajjukiza baganda bange, mikwano gyange nti ye Ruto byasiba bikutuka. Bannakenya bamulazeeko, bannakenya bamulaze nti tebaagala, bannakenya bamulaze nti baakoowa. Ne bw'anaakubira mukama we Yoseite essimu eziri zitya, tewakyali kyayinza kuzza. Bali bannansi be baasazeewo. So mwami Ruto akawuliro ndowooza okawulira, tubagamba nti mukole ekituufu kye mulina okukola, mutambuze n'eggwanga, mutambule mulabe nga tukola eky'amaanyi, tu adding value ku nsi yaffe, tubeeko kye tukola eky'enjawulo okulaba nga tutambuza ensonga eno nga bw'erina okutambula. Munnange mulowooza nti tubeera mu byaffe, mulowooza tuba mu byakweraga, mulowooza nti tuba mu byakunyumirwa mu bunyumirwa. Naye akaseera katuuse nga nammwe mukitegeera nti kaakati this is the right time, bannayuganda basituse, bannayuganda bagambye enough is enough, ekimala kimala, ke kaseera tuyimukire wamu, tulwanirire eggwanga ate nga tujja dirwanirira. Mwami Museveni ne bw'anaagaana, Mwami Museveni ne bw'anaalemerako, Mwami Museveni ne bw'anaayikugira, Mwami Museveni ne bw'anaakola ki, takyalina kiddako. Ne bw'onookuba obusimusimu, ne we munaakukuta, ne we munaakola ki, bannakenya bo baasazeewo, musajja bamutwala. Biri Kenya baganda bange, kamutwaleyo nkutwaleyo kulage embeera nga bw'eri mu bitundu eby'e Kenya eyo. Okuwulira bannayuganda bangi nnyo. Lwaki Bobi Wine takola ng'odinga Kenya naffe ne twekalakaasa? Mbuuza, oyagala Bobi Wine akole ng'odinga Kenya, naye gwe oli mwetegefu okukola nga bannakenya? On top of that, demonstration y'omulundi guno e Kenya teriiko liida, era ensonga lwaki ezaasooka zaalinga tezigguka, eitha liida akwatibwa oba ateekebwa ku mmeeza ne bateesa ne gavumenti. So ng'ate ebizibu by'abantu ebibatutte ku nguudo byebirina okuteesa ne gavumenti, oba gavumenti y'erina okuteesa nabyo. Kyokka ate engeri gye bateesa n'ebizibu ebireetedde abantu okwekalakaasa si yakubiwooyawooya, wabula yakubikolako. Kaakati gwe munnayuganda alinda His Excellency Bobi Wine akudumire olw'ebyo ebikunyigiriza, osobole okugenda ku nguudo weegugungi, awo oli mu kwekwasa tonnanyigirizibwa. Ebizibu byo bye birina okubeera komanda akutwala ku nguudo, kubanga ebizibu byo tebigulwa, eitha bivaawo nga bikoleddwako oba bivaawo ng'oggyeewo oyo abeera abireese. Nayina ng'omusomesa mu kibiina ekyokusatu baamuyitanga Master Mwebaze Butambala Mabanda CS, abaasomerako e Butambala Mabanda CS muli ba obbi, naye nga bw'omutwalira gaapu enkalu ey'ekintu ky'otajjuzzaamu ku kibuuzo ekikubye emiggo kya butagezaako, nga kugamba ne bw'obeeranga mu ssiru otya waakiriko pa. Eryo ebbeetu yali yalituwa, ne bw'obeera mu ssiru otya waakiriko pa. Ndabe ansa yo ng'efaanagana n'eyooyo gw'obadde oliraanye, nkukubemu katono kaakukoppa, naye nkimanye munda mu mutima nti sigenda kukuba kufiirako, kubanga obadde oyagala obuwanguzi. Olaba obuwanguzi bukutuusizza okwagala okukoppa, obadde oyagala obuwanguzi. Bannayuganda abaagala obuwanguzi nga always mubeera mu kulamentinga, lwaki tetufuna naffe atuduumira, Bobi aduumire tukolenga ab'e Kenya? Waakiri mukoppe, waakiri mukoppe engeri ab'e Kenya gye baakikozeemu. Ab'e Kenya beegugunze, ne balumba paalamenti ne bagyokya, ne Uganda House ne bagyonoona, n'ekipande ne bakikuulayo. Waakiri mu bakoppeko ekyo nti baabadde tebalina liida, ng'ebizibu byabwe byebichampiyoni ng'okwekalakaasa, nga tewali Ruto gw'ayinza kuyita batuule ku mmeeza,
Nga tewali muntu sekinnomu gwayinza kuyita akiristi agulirire kubanga ebizibu bya Afrika. Mubimanyi, bantu bangi bakozesa obulamu bw'abantu, bakozesa ensingo z'abantu okuziwalampirako okunogaya ejjambe ddene. Naye ku mulundi guno Ruto yanoonyezza gwatuula naye ku mmeeza, yanoonyezza gwateesa naye ne bigaana. Kakati ggwe lwaki munnayuganda osaba ba individuals bakudumirie okwekalakaasa ng'ebizibu byo tebisobola kudumirira kwekalakaasa, ng'okunyigirizibwa ku tekusobola kudumirira kwekalakaasa. Ebizibu byo okunyigirizibwa ko ennaku yo gye njagala abeere omuduumizi mu kwekalakaasa, kubanga byebyo tebikwatibwa, tebizindibwa waka, tebisibwa, ate era tebigulwa. Olunaku olwaleero His Excellency Bobi Wine ne bwakeera n'alangirira bulangirizi nga gye buvuddeko mbu tugenda kusimba ebitooke. Weekanga amagye ne poliisi gasibiddewo kubanga bamuyita ng'omuki, ng'omuduumizi. Kati gwe kuba akafaananyi ku bbeeyi ya sukaali eyeekanamye, ku bikozesebwa ebyekanamye. Lwaki otunuulira omuntu sekinnoomu? Tunuulira ebizibu ebyo. Eitha Museveni ayina bisibira wake ekitasoboka, oba ayina kubikolako, oba ayina kujjawo ye kennyini aleese ekizibu. Yengeri yokka gye mugenda okusobola okuggyako Museveni. Njagala mbawo ekyokulabirako kya Mmengo. Ebbanga lyonna Mmengo lye libadde essuubi lyammwe ery'okununuka, era nga munnabyabufuzi ayagala okuyitawo yeekukuutiriza Mmengo. Nga Mmengo ne bwemusobye etya ayina okujja ekukuutirizaako, kubanga ly'essuubi ly'okununuka. Naye olaba akaseera Mmengo bw'omaze okugiggyamu essuubi nti omusajja agisensera dda, nti ne nannyinimu taliiwo, Ssaabasajja Kabaka taliiwo, tatudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe, otandise okukifiiringa nti kaakati mu kaseera nga kano olina kwerwanirira wekka, olina kweyamba wekka. Bwe munaakwasa ebizibu byammwe abantu sekinnoomu, abantu sekinnoomu bakyasobola okukwatibwa, bakyasobola okuzindibwa, bakyasobola okugulwa. Naye ebizibu byo tebigulwa, ebizibu byo tebizindibwa, ebizibu byo tebabiggalira waka. Njagala tukkirize tugaane, weewaawo okwegugunga kuli mu ssemateeka waffe. Naye wakati mu kwegugunga okuli mu ssemateeka, oli asobola okunoonyaayo kakkozi n'agatunuulira okwegugunga kutegeeza ki? Okwegugunga kwonoona mmotoka za gavumenti, kwonoona bizimbe bya gavumenti. Okwegugunga waliwo enjawulo wakati wa riot ne demonstration. Ekyabadde Kenya yabadde riot, teyabadde demonstration. Wadde ng'okwegugunga kukkirizibwa mu ssemateeka, naye ebikoleddwa mu kwegugunga bisobola okuvaamu akabasa. Kakati omuntu oyo gw'oyagala akuduumire akyayinza okuggulwako emisango eminene, muli obutujju, muli okulya mu nsi olukwe, omuli ebiki. Ky'ova olaba naye yafuna umbrella mweyeekweka akuduumirire muli, akujjukirize muli nti nze abantu nzijjukiza bajjukize. Naye tewaliwo mukulembeze agenda kukugamba nti genda oyokye paalamenti, beera mukalabakalaba. Kino tekitegeeza nti oli coward, wabula kitegeeza oli vigilanti. Waliwo enjawulo wakati w'okubeera coward omutiitizi n'okubeera vigilant omukalabakalaba. Tewaliwo agenda kujja kuduumira ggwe munnayuganda anyigirizibwa, alinza okuduumirwa ogenda oyokye paalamenti, ogenda oyokye state house, ogenda oyokye embase ya Rwanda. Tewaliyo agenda kuduumira. Njagala ebizibu byo bikuduumire. Ate era ab'e Kenya wadde obakoppa, topesitinga, tosimbuliza byonna. Ggwe lw'osimbula osimbulanga lumu, towummuzangamu. Kubanga bannakenya bo bali mu politics. Y'ensonga lwaki omukulembeze newankubadde tebamwagala era newankubadde beekalakaasa ku lulwe, babaamu kali akatuli mu politics nti ne bw'atulemerera wano kasita myaka 10 agenda. Ffe mu Uganda tuli mu revolution, tetuli mu politics.
Politics ya koma mwaka kwa nkumi bili mwe tano nga we nabagamba. Omukulu nga semu semateka na mutaganjula na muweweta. Na mutusa kubu lisa mani nga jawo tamu limit. Oliwa jawo tamu limit. Tomulinda nga kujawo age limit. Akaba kaboni la kesi mbalala. Nti ayagala kufuga paka lualifa. Kakati yoyotabe ila politiciani. Wabato ina kumujako mungeri ya ba politiciani. Yoyabe ila dictator. Ajibu wako na revolution. Mbwe mulu mbanga. Temudangi mawega. Nchidamu. Bwe mulu mbanga. Temudangi mawega. Mulu mbanga fia. Mulu mbanga chuwala zima. Na yate sagara. Musubirenti waluwa gendo kusoko kubadumira. Okulumbanga. Kuwalulumba luo kujako museveni. Newe chiba chikwetagisa kusatu kila mbula mbwaba na besatu kila munga bubula bachichi na munafuya. Newe chiba chikwetagisa kusatu kila mbula mbwaba zukuruwe. Satu kila mbwe chiba angachichi munafuyo sobolo kuangula. Katite wali agenda kudumira. Nti bosanga Muhoozi mutte. Bosanga Natasha ngo ino mkisogu mutta mutte. Bosanga Mukamuseveni ngo ino mkisogu mutta mutte. Teri agenda kudumira. Nti genda ku parliament ye gwanga yocha, genda ku state hall yocha, genda ku radio ye gwanga yocha, genda ku airport ye gwanga yocha, genda ku state house yocha. Bine bintu tebina kuwabya individuals. Kuwa kudumirwa kwa muntu sechinomu nga His Excellency Bobi Wine. Kutegeza milioni zaba na Uganda zonna okweyiwa ku nguudo. Kakati, buli muna Uganda milioni emu wabayi na chayo nonyi. Automatically. Biba bigenda ku muntu singa kiremu okugguka kano kakotinge bulungi avunanyizibwa abeera muntu omu singa kiremu okugguka kyenvuddemba saba tusonge mbere without any commander ng'ebizibu byaffe ennaku yaffe okunyigirizibwa kwaffe nga ye commander ate Museveni agenda bita iriza wakabireme kugenda mu kibuga kwocha. Ate Museveni asobolo bisibira awaka. Asobolo biteka mukomera. Bikolwako nga bigonjoddwa obango oyo kabireta amazo kujibwawo. Kyenvuddemba gamba bannayuganda. Ndiye eno Kenya nsoma yebocha parliament. Ensonga zonna nziri wakati naye mbategeeza teri ayina kubadumira. Ebizibu byammwe bye birina okubadumira. Revolution entuufu. Riot entuufu, oba demonstration entuufu, terina kubaako komanda. Zenjagala nkwe ekyokulabirako ekisookerwako. Gye buvuddeko, waliyo maandamano, nga bannakenya bamaliridde. Naye olw'okuba maandamano eyo, yaliko leader. Leader, yakakibwa, okuteekebwa ku mmeeza, olw'obulamu bw'abantu, bata abasazeewo okufa oba ekijja kikole ki. Naye olw'okuba ye muzadde. Achiraba angabuli afa Odinga tisaba naba. Ngawe mutero kubiyo gira kuchagulanyi. Odinga akola bwati. Odinga akola bwati. Ero kukakana. Nga maandamane imirizi bo mwaka mulamba. Ene yako miyo umu season 2. Tajirina amu mukono busobolo kubiyo guo munda. Tajirina amu mukono mpabuliki. Tajimulisa mpabuliki. Chovola baluto. Ano nyagwatula na yeku meza. Yebu zayani. Ano nyagwasiba. Yebu zayani. Ano nyagwalisa. Yebu zayani. Ne Uganda wechiba chakucha. Chitoko moke chivele successful bulungi tusobolo kugubo mulabi. Tobalira anga kukomanda ye na. Erato chiteka angamu. Komanda ye na. Komanda na ya abera mwana wa muntu nga gwe. Webana abatta abawera ensine etandika okumukuba ennyo yerere automatically kuba ye abamuzadde kiyinza okumuwaliriza okujjamu kiyinza okumuwaliriza okukola ki kamba jukizeeko mu mwaka gwa 2007 obwegugungo obwali Kenya Kibaki Odinga abantu ne balwana nga Kibaki agenda. Banna Kenya baagala buwanguzi bwabwe. Bannansi nga bagamba twalonzo ono. Tetunnalonda ku gwe. Naye olw'okuba revolution eyo yalinako lido omuzungu gwe yakozesa.
n'okumutisa tisa abantu bano bonna abafa bavunaanyizibwa era byatuukayo mu ICC Hague bonna abafa bavunaanyizibwa kugwe byonna ebyokyebwa bajja bisasula olw'okubanga naye mwana wa muntu nga si kyangu kwetikka migugu gy'abannakkenya obukadde ataano muntu bw'omu neebonoonyi obukadde ataano kaŋŋambe bali obukadde ataano ng'asatu bwayonoona omuntu omu kyamuwaliriza okugenda ku mmeeza era n'akomekkerera nga ye ssaabaminisita wa Kenya mu gavumenti ya Kibaki gwe yali alwanyisa kati revolution erimu liida byebyo ebizibu byesanga bw'ogerageranya kino ekyabaddewo batuuka okwokya setteeserezo mu lunaku olwo n'ekyaliwo 2007 nga kiriko liida olowooza kiriwo ekisinza okubeera eky'omuzinzi nkuzzeeyo mu 2009 mwe mutunyooma kale oluusi bannayuganda mbu tuli batiitizi tuli banafu n'ebirala n'ebirala njagala nkuzzeeyo mu 2009 okwegugunga kwa Kabaka kwa championingi bwani maka ga munnabyabufuzi kigwe baasingako ne bamukwatirawo nti agenda kuduumira era oluvannyuma lw'okuggwa munnabyabufuzi kye yavunaanibwa baali bantu ssekinnoomu be bakyampiyoninga okwekalakaasa okwo okwegugunga okwo kyokka kyali kiggwa naye nnyinimu yali ku mudumu gwa mmundu n'atugamba nti abaganda mukuume emirembe eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka terisaba his wish is our command ne tuteeka wansi ebikola kakati ogeraageranye ne bino ebyawooko tuwaka ebya Dr. Besigye byali birungi ne byali bikulembeddwa Mpuuga ng'omanyi Mpuuga ssente mmeka ze yafuna okukonya wooko tuwaka omanyi Mpuuga ssente mmeka ze yafuna okukonya wooko tuwaka but remember wooko tuwaka was a demonstration 2009 yali riot olaba wa demonstration yagulwa ng'era singa yagaana okugula osanga waalibaddewo ebivaamu oba osanga singa yagaana okutuula ku mmeeza waalibaddewo ebivaamu ate olwo riot ng'eya 2009 singa yali kaagi championinga oyo yaaliguliddwa ssente mmeka bakuba kumuvunaana yaalivunaaniddwa emisango emeka kwe kubakuutira bannayuganda bannange tukoppe wadde nga tetuli bagezi kimala nkaddamu tukoppe wadde nga tetuli bagezi kimala waakiri omusomesa amaakinga ebitabo atukube gyakukoppa nga tatukuba gyabutagezaako bannakenya baakulazeeko nti amaanyi n'obuyinza biri mu ngalo zo essuubi liri mu ngalo zo okununuka kuli mu ngalo zo wabula ate ye munnayuganda kye njagala omubuuza firingi zo nga ziva waleeza obusungu kikwetaagisa kkuweeweeta kyenkana ky'okufuna firingi zize ez'obusungu omusajja akukwatewa ddala watuufu awaleeta firingi zize ez'obusungu kuba munnakenya gwali mu kulwana naye mugole tannaweza na myaka egi mu buyinza ffenna abasajja abaganda abaasookawo omugole ensobi gye yasooka ng'okukola ng'omubonereza mutegedde embonereza y'abasajja abaganda si lwakuba oyagala okumubonereza lwakuba oyagala okumulaga gwani omutuufu tageza n'akolera ensobi mu bufumbo olaba okimukoze mugole ate bw'anaalwawo kakati bannakenya gwe bali mu kujoonyesa mugole tannaweza na myaka ebiri naye ensobi z'asoose okukola zibanyiddewo yali tannaweza na mwaka ng'amaze okulayira nga beeyiyedda ku nguudo batandise okwegugunga mwe tubuuza firingizi zammwe ez'okunyiiga ziri ludda wa babakwata wa ne muwulira nti mujjudde babanyonyogera wa ne muwulira nti mujjudde kubanga bannakenya ebibakoleddwako bitono nnyo tebituuka yadde mu haafu ya kwota ku bikoleddwa kummwe bannayuganda kyokka bano bannakenya abeegugunga batuke n'okwokya paalamenti bakimanyi nti ono myaka 10 agenda bw'anaaba aluddeko nnyo nkiddamu bakimanyi nti bw'aba aluddeko nnyo myaka 10 agenda naye ono akufuzaana
ali mu kuteekera teekera omwana we oba abaana be oba omuntu yenna azirongazi kisigadde mu mikono gyabwe because mu agenda yaabwe oba eya Museveni. Museveni teyajja kufuga Uganda. Ekirooto kya Museveni tekyali kya kufuga ku Uganda. Ekirooto kya Museveni kyali kya kukola empire kunoonya waabwe kufuga ebbanga lyonna. Singa ekirooto kya Museveni kyali kya kufuga ku Uganda, ne wali mu nteeseganya ezaali Nairobi, yali avaayo amaze okupondooka ng'asuubiziddwa ebitiibwa n'ebifo. Sinakindi oba pulezidenti ow'emyaka etaano. Olw'okuba ye ekirooto kye kyali kya kukola empire, kyali kya kubifuula bya bwansikirano nabo bafuneko ewaabwe kubanga ne Rwanda gye beesiba si waabwe, baabagobayo. N'owe Rwanda abeekengera n'emabegakaawo babaddenga mu kweyekera ne Museveni anoonya wuwe. Oyo gw'olemeddwa okwanguyirwa omuggyeko naye munnakenya gwali mu kufayita ne bwali baamulemereddwa myaka 10 agenda, naye waakiri kangezeeko nneme kutuusa myaka egy'ekkumi gy'oyagala okunkulembera kubanga ekiwoomereze kizaala enkenku emyaka egy'ekkumi giyinza okufuuka obwakabaka oba emyaka n'emyaka, ebyeya n'ebyeya, centuries nga bwakabaka famiri emu yeefuga kubanga batandiikiriza batyo. Kyembuuza tolaba bulabi, toyina feelings oba ggwe tokemettererwa mmeeme nga mpuuga kutuuka kwanguyira kizibu nga tekinnasamba ddagala nga tekinnafuuka ky'amaanyi nnyo nakwandaala n'okusobola okukusoma kubanga ono ali mu kulwana n'alwanyisa mugole wa mwaka gumu n'ekitundu gw'emyaka ana tonnamukoowa era olinda bakuduumire buduumizi era olinda bakuduumire buduumizi nti bannaabwe abaana bo tebasoma genda ku nguudo, ne bebasoma tebafuna mirimu babasosola genda ku nguudo, nti bannanga abaana bo kyena kino na kino, ebbeeyi ya sukaali erinnye, ebbeeyi ya kino erinnye, gwe tebikumala ebyokukyampiyoningira okwegugunga, tebikumala ebyokutuma mu kwekalakaasa. Munnakenya yeekalakaasa, kiro ya sukaali mu nsi ya sirinja 2.5 sibeki 25 mu sente za Uganda nusu kikumi kikola 2,700, mu sente za Kenya nusu kikumi kikola 2,700 eza Uganda. Kilo ya sukaali ya 2.5 kitegeeza teweza 2,700 katujibalire mu nkumi za Uganda 2. Omwenge ogusookerwako biye chupa ya mutwaro mulamba. Munna Kenya amasanyu giga bei okusinga basic needs oba essential needs banayimanya oluzungu ayisaa kubyogera mawa mulowooza simanyi luzungu. Essential needs za rahisi, luxury needs za bei. Neera stiri munna Kenya agambye wane yakutukwasa siwe yatuleka. Sukari teyamuleka kweyo bei mwe munsi yamwe abatamivu bebawewe betu echupa ya bia 13 2.5 ofuna. Kilo ya sukari emanyina okuwala mpana eyingirako mu kakaaga stiru mukyalinda muntu abaduumirira olweta lwekalakaaso nti obulamu bw'okwejjala bwalayise Uganda obulamu obuli essential basic needs ateza bei stil olinda championi olinda komandanti ebyo tebikumala gw'okukimanya nti yegwayina okuchampiyoninga okuggyawo Museveni oba okulwanyisa ebizibu byo. Mukuba munnayuganda nkugamba komanda asobola osibirwa ewaka, asobola osibirwa mu kkomera, asobola okuttibwa, asobola okugulwa, asobola okuteekebwa ku mmeeza. Njagala ebizibu byo bibiba bibeera omuduumizi akututte ku luguudo, eitha ovaako bikoleddwako oba ng'oggyeewo oyo abadde abireeta. Awo ojja kusobola kwenunula andabe engeri gye tugenda kitandikamu.
Nairobi. Ingire. TZ ye Josinga. Ayi musoma ke. Muve Dar es Salaam. Kirire mpola mpola. Wano paka Mutukula. Kati wano e Masaka muyitawo ng'abatuuze singa Mungu ababa yambye. Nga tebaba kutte wano e Masaka muyitawo ng'abatuuze kubanga ekirungi n'olulimi olwokerwawo. Era mu lumanyi. Kati awo eno tandikira. Naye wali e Kampala oba omaze okukodineetinga. Wali e Kampala oba omaze okukodineetinga. Ate kirungi nti we mukivuga ennaku ssatu kati banaabe Kampala baba balina kivuga ennaku olusooka, ennaku olwokubiri. Munnange oluusi mutandika n'ebintu bitono nnyo mayinja naye mulimu n'ab'omunda abakooye ng'ebikola baba bajja kubireeta. Ate emmundu teriiko mumanyi, mundu akusoosa okutunuzaamu yatta munne so ndabe. Kati wano we wali ekinyusi. Gwe togenda ku State House, gwe togenda ku Parliament, gwe vuga ng'ogenda ku UBC, kimala bumazi. Kiba kiggwa kandabe, tuli mugwa kumeka, gwa kumeka, tuli mugwa mukaaga. Tuli mugwa mukaaga. Mugwa mukaaga, ka tulabe. Oba ogw'omusanvu kiggwa, oba ogw'omunaana ekinene nnyo. Banga katuyino banna Kenya beeyamye n'okutuyambako okujja okumotivatinga abantu baffe. Ate mu bo mulimu n'abagulwa nga bo profeshoni yaabwe kwekalakaasa. Kati bw'ojja wano omutwalo gwa banna Kenya baba banja ate baba bagenda kuyitawa. Funawo banna Kenya bisatu bimala. Nga bagenda motivatinga banna Uganda tenga nabo tebakimanyi nti baline banna Kenya balowooza baline banna Uganda bannaabwe abakyusizza olulimi abaagala okumaakinga n'olw'ekisirikale bakitegeere nti naffe tuli bakaawu kakola kino ekintu kyangu nnyo naawe ate dda wano nuga musajja ono atulimidde waati kati olaba ke bamanyi nti obeera Kenya yeeko bakuteegera malabba abakuteegera Busia. Ensonga lwaki njagadde tukozese Mutukula. Mutukula eno yegendo tutuusa kulyengedde. Mutukula yegendo tutuusa kino ekintu kiggwa naawe. Laba Uganda ngazi ne bwe njitunuulira wano ku maapu kadooti pe kati katono nnyo naawe. Kyangu nnyo ate kirungi omusajja oyo yasinga okubeera omutiitizi. Kifaaka Museveni entebe neemutamye. Naye naffe atutunuulira abalina okugimujjamu nga tetugiri mu bwetaavu. Ennaku ezi olumu luno akuyingira wali Mutukula siggwa alina okukumba okuva e Mutukula ng'ojja olwana Kampala oba omaze okukodineetinga. Gwe wano e Mutukula bw'oba ovaayo oyingira Masaka toyina kufulumirawo mu kibinja ate ng'olina okutuuka e Kampala osanga abalwanyi abeekalakaasi abaagala okusuula gavumenti mu kimpukumpuku kati wano e Mutukula osobola kale wo okuviirawo bantu nga basatu bana n'oyingira Masaka n'oyingira wa then ne mufumita ekibuga wano muvudde kangambe ku State Square eri wano ne musala Paramenti mugiyiteko. Fine, ky'ekizibu ky'eggwanga. Naye esobola n'okuteeseza ekkololo kyokka buli weeteeseza ekkololo ekozesa obuwumbi n'obuwumbi ye esobola okuteeseza ekkololo awo ne watabaawo kizibu. Naye no rediyo y'eggwanga singa omala ogikwata mu ttaano ne bwe weerangirira obuyinza buzza emikono gy'abatuuze paka ng'ekiseera ekituufu kituuse. Okwo kwokka okulangirira gana amagye ge babadde bakusindikira okukuba gajja kufunamu ekirowoozo nti omusajja amaze okuwamba obuyinza tekagenda kuddamu kukuba bantu kubagabaga ti okuvunaanibwa ate nago mako naye galaba nga strategy yaffe nafu. Kati wano bwe gamala okuwulira nti weerangiridde ku Radio Uganda
gaba tegakyatwala kukomanda kuvaa Museveni wadde nga yakyatudde Entebbe kwago gaba gamanyi bamaze okumuwamba gayinza n'okumwettira bafune ranks mu gavumenti empya simanyi oba okalaba anyway sijja kweteteggulira nnyo wano naye nga pulaani yange wano weeri nnyo y'amaanyi y'amaanyi era mmwe mweteeketeeka abavujjirize nze nabagamba ono Museveni ne tufuna miliyoni dollars 10 zokka ng'obutale bwonna tubulina obusobola okufiidinga abantu abeekalakaasi ng'omwekalakaasi asoveewe ng'akimanyi bagenda kulya kubanga mmere olinako obukana n'obukadde 10 obwa dollar bisobola okubalabirira nga mulimu n'abasirikale abasobola okugulirirwa ne batuwaako ku by'okulwanyisa kino kintu kyangu nnyo kiba kiggwa then wano yeeko ogenda genda ofuna abakyala kimpadde ensibe yakuba akubedda atakyayina ssuubi olusi na bannamwa naye nga balina abaana babeetunda benjogerako ntu watuukira okutunda omubiri gwe si lwakuba abaayagala enseeba yamukwatako dda oyo malaya w'oku luguudo mukwate mwokyeyo muyingize oluguudo naye bw'aba ayinayo ku mwana we ajje naye ajje naye omanyi kyekitegeeza international media okutunuzaamu kamera ng'okuba omukyala n'omwana essasi abakyala bano lwakuba bo tebamanyi maanyi gaabwe abakyala wano waliwo omukyala wano waliwo omusajja naye omukyala ono obuvunaanyizibwa bukwasa ono omusajja kubanga ye tamanyi maanyi ge tamanyi buzito bwe naye amaanyi omukyala g'alina mangi nnyo y'ensonga lwaki bw'omubeera mu takisi omukazi n'akukuba oluyi ne basajja banno tebavaayo kukutaasa kyokka nga bakazi banno bawolereza ye bakazi banne bawolereza ye omutumalidde akababba n'akajjanja balowooza bakitalo naye ggwe omusajja kuba ku mukyala ono oluyi mu pabuliki olaba ekigenda okuva mu yeebira kakati omukyala ono mukyala kimpadde ensi gwe yakwatako edda mu lutabaalo luno mwetaagamu ate nnyo wa muzinzi nnyo omukyala ono ayina amaanyi mangi nnyo naye ate bwannyamba ku maanyi gano g'alina eno n'ajjirayo n'akaana ku mugongo Allahu akbar guba gugenda kujabagira abakyala n'abaana basazeewo beesitule mukubeko ne bw'oba ate tomukubye ono omukyala mu lutabaalo kisonga buli ludda kisala ne bw'oba tomukubye yasigala kugusa missioni ye omukyala yeesitukiddemu okumukuba kikosa n'obutamukuba n'omuleka n'akulumba kikosa kati nze olutabaalo luno olutalo olwo lweŋŋenda okuleeta ŋŋenda dutambuliza nnyo ku bakyala bano ate nga bakyala kimpadde n'abaana waliwo n'abakyala abakoowu be battira babba baabwe be baawambira babba baabwe be baabulizawo babba baabwe waliwo ne be baasibira abaana baabwe mukyala oyo munyiivu nnyo ayina obulumi bungi nnyo omukyala kasitotta omwana we oba kasita olumi omwana we tewali kyakufiirwa kirala kyaba akyafiirwa omukyala kasita omukwatira ku mwana tewali kyakufiirwa kirala kyaba akyafiirwa bamaama bano abanoonya obwenkanya mu nfa z'abaana baabwe nabo ŋŋenda babalirako yes abakyala bano bagya kukola kuba kati ate bano abavubuka buli baabakuba ttiya gaasi n'amasasi oli ateekako nti bahuliganizi ba aido ebakwata abakazi era n'enkyajja kujjaagambe nti ono ye yatema ab'e Masaka ebijambiya kuba atulazeeko nti akisobola kati kwata ono omukyala kuba ono omusajja ne international community temulumirirwa nnyo temufaako nnyo tewali kitongole kirwanyi yaddembe lya musajja struggle yange ŋŋenda gitambuliza nnyo mu bakyala miliyoni za dola 10 zitumalaga ddala bulungi okutwala Museveni z'amazzi
obutale bw'emmere bonna buzindibweko, famire z'abalwanyi bonna. Byebyo muganda wange mukulu waffe yeekolera wabituwadde ebiva e Kenya, mwami Tewuhabulwa awamu n'akabinja ke bali mu kuwa Simon Ruto amagezi, naye ate bo bannakenya bagambye ekimala kimala, you have to go, totunyumiza kasasiro guzo, totunyumiza magezi go, oyina okugenda oba oyagala oba toyagala. Bannakenya mwebale nnyo kulwanirira ggwanga lyammwe, mwebale nnyo kubeerawo ku lw'eggwanga lyammwe. Tuli basiimu kubanga mutuwadde example nnene era tusuubira nti kitambulira ddala bulungi. Mwebale nnyo, mwebale kwagala nkyukakyuka, mwebale kwagala ggwanga lyammwe, mwebale kubeerawo ku lw'eggwanga lyammwe. Tusaba Katonda atukulembere, atutambuze, ate tulabe ku Uganda ey'amaanyi, ku Uganda enaatunyumirwa.